Mbeda bwetyo bweyali ku bbalaza ya sabbiiti eno abasuubuzi n'abatuuze mu munisipaali ya Makindye Ssaabagabo nga balaga obutali bumativu bwabwe olw'ebirango ebyabajja mu mbeera nga bino byali bibalagira okwamuka amabbali g'ekkubo kwe bakolera nga kino kyabajja mu mbeera ne basalawo okulumba ekitebe kya munisipaali eno okubabuulira ogubadde. Tusazeewo okutuukako ku nguudo ezogerwako omubadde Namasuba, Kajansi, Busabala, Kikajjo, Salama, Pida ne Kitiko. Iranga mu mbeera eno twogeddeko n'amyuka mmeeya ow'ekitundu kino Moses Kanala ng'aliko byalambuludde. Ng'ate amazima enteekateeka eno si ya mmeeya, si ya Makindye Ssaabagabo Municipality, wabula enteekateeka eya central government. Kubanga naffe twasanga ebirango nga bitambula mu Makindye Ssaabagabo nga bagamba abantu bawadde ennaku 14 bave ku nguudo, naffe twenyamira nga bakulembeze. Ono agamba nti ebirango bino nabo byabakubawala wabula nga bategeezebwa nga bwe biva mu woofiisi y'omukulembeze w'eggwanga olw'enteekateeka z'olukungaana olubindabinda nga bwannyonnyola. Waliwo omukago ogubayita NAM, n'amawanga bagayita G77 bagenda kubanga batuula mu ggwanga lya Uganda okuva mu November okutuuza ddala December, nga bagenda kuba n'olukiiko olwo lusinga amawanga agakola omukago gwa Choga. Abagenda okubeeramu be bagenyi okuva mawanga ago ng'abo mulimu ba head of states, ba presidents, ba prime ministers. So ng'enguudo ezigenda okwanga zikosebwa, ekintu kino si nze yalibadde yakyogerera ng'owa munisipaliti, kyalibadde kirina okwanga kivaayo okwogererwa abali ku national. Naye engeri gigenda okukosa abantu baffe ate nga mugombolole yaffe ya Makindye Ssaabagabo mbatadde nnyo amaanyi kuba enguudo ezigenda okukozesebwa esinga zigenda kwanga zisinziira awo. Wabula ono agamba nti balina enteekateeka ey'okunnyonnyola bannassaabagabo ku ki ekigenda mu maaso. Ate tugenda kukola rallies nga tugenda tubasinkana mu bitundu byabwe eby'enjawulo mubakolera, twogere nabo tubannyonnyole. Naye ffe twagala muntu waffe tumugambe tukkaanyiza ne gavumenti tuve mita mukaaga musigale wano tutegeere ddala mukaaga ze batugambye ze zino. Tutuuseeko kuzimu ku nguudo zino era nga twogeddeko n'abamu ku bazikolerako ne babaako bye batubuulira. Batugoba mukofe abamu tulwa na mwandu, tugenda kujja kyo tunalabirira abaana baffe. Ye batugoba ffe batuze ruddawa, kakike batutegekeddwa nga ffe abatuuze nga ffe abafuna mpola. Tawuni eno n'ekisookerwako ebadde ya nfuufu nga mwetuli, oba okiwulira? Ne tutuuka ku eno levo katika kolas mwekali balaba tetukasaanira. Waddenga bino biri bityo, abamu ku bakulembeze nga bakulembeddwamu meya w'eggombolola y'Endejje Dr. Shafiki Sonko bagamba nti si bamativu n'ekya gavumenti okugoba abantu bano ku nguudo. Tetugenda kuliisa bantu baneeno. Abantu basengudde mwezi gwa kutaano, ogw'omukaaga, ogw'omusanvu, ogw'omunaana, ogw'omwenda, ogw'ekkumi, nga bagenyi bajjamu gwa 12 nga guggwako, tobeera feya. Gavumenti tugisaba n'obwetowaze nti abantu baffe ensonga eno egenda mu maaso kubanga babajjawo ku makubo tetuli basanyufu. Batusaba gavumenti esooke planingira abantu baffe. Tuyinza kugamba muntu amenyewo omudaala ng'ayina ebinyimidde ku bibaawo wano, tebatuzimbiranga myala, amaze kagenda mu nyumba z'abantu, n'ogamba omuntu asigeranji ku kizimbe kijjudde enfuufu. Kanala agamba nti bakyalina essuubi eri abantu baabwe olw'ensonga nti bakwogerako n'abakulembeddemu enteekateeka eno. Ffe twagambye situgenda kukkiriza, tugenda kutuula tulabe engeri tusobola okukwatagana n'abantu baffe okulaba nga tebakiganyizibwa ate nabo tusobola okubasigaza nga bakola. Uganda mwogo ffe tumulima mu lubawo wano, kasooli ffe tumwerimira, zino enkoko ffe tuzeerundira. So osanga bazze ne bayita mu bantu bano abawansi, n'omugenyi osanga yalibadde atugamba ndi enkoko ya Uganda mpuli ebweoma. Ate era nze bwe ntunulatunulamu sirabawo kawaayiro kalaga nti oba onookyaza abagenyi kati ogoba ab'omu nnyumba. Zendabanga n'abazungu abo balize mu ggwanga lya Tulino Uganda
ne batunira ku kivuvu ne batunira ku 12 ku makubo nabaga nti eh Uganda really is the power of Africa. Tabamiruka yogerwako asubirwa okwetabwamu abakungu okuva mu mawanga agasoba mu 40 mu mwezi ogwe 12 iranga abantu bano mu mwezi ogwo 5 bali no kubanga ba musebifo bino. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukuru.